Obuganda bulabudde full figure akomye okubanga ate akozesa ebigambo ebikyamu mu Buganda Kingdom. Mbalamusizaako era amannya nze esihira ngolwanoko at SZ News Anchor kansuubire nti gyonna gye mukwasaako engala te gitambulira ddala bulungi nnyo nnyo ddala. Omukulu amanyiddwa nga Ssennabulya Juma Kiseyeye era ng'ono clan chief owa Buganda Kingdom yavuddeyo ku interview emu gye yabaddeko n'alabula Fedded Singer amanyiddwa nga Jennifer Nakajubi oba aka full figure bwatyo n'amulabula okubanga te akoma okukozesa ebigambo ebyobuwemu ngaali mu lujjudde lw'abantu ate obwa wamu ne ku live zabeera aliko oba ne ku TV gye babeera bamukyazizza. Mu bufunze yamugambye nti akomye okubanga te akozesa ebigambo ebyobuwemu mu Buganda Kingdom oba si kyo ajja okubanga te afeesinga ekiddako kubanga okusinziira ku nnono za Buganda ate okozesa ebigambo ebyobuwemu kintu kibi nnyo ddala era tekikkirizibwa mu Buganda Kingdom. Full figure ye muntu ate munnange atatya biduduma era ye muntu ayogera kyaye nga ye omuntu kyayagala okubanga afulumya mukamwa ke. So bantu bangi nnyo bavuddeyo ne bamunenya olw'okubanga ate munnange akozesa ebigambo ebitali birungi mu lujjudde lw'abantu naye ekyo tekimugaana kubanga ate ye ayogera kyawulira muli kyeyeetaaga. Ye muntu asobola okubanga ate munnange ayogera ku buli muntu ye kenyenga ye gw'ayagadde. So Obuganda bwonga bwo obuvuddeyo munnange ne bumutegeeza nti komya okubanga ate oyogera ebigambo ebyobuwemu okendeze ku lulimi hondo ate bwotyo oluyozeeko obeere nga ekigambo tokikuba obukubi nga w'obeera oyagadde. Osobola okubanga ate munnange okiyisa ewala omuntu n'asobola okubanga akitegera okusinga ate bw'okikubawo obukubi. So omwami ono bino yabyogedde ku interview gye yabaddeko era bwetyo n'agamba nti watakomye okubanga akozesa ebigambo ebikyamu ate ajja kubanga afeesinga kyonna ekinaaba ekizeeko. Mbagala nnyo tusinkane mu video yange enaaba ezeeko. Hamanya sekadehinze ese.